Then nikagamba the mayor ba mayor tuli na batano na no wamwe wane machinge muri nyama yomu kwa member abayino kula kachika town clerks ne ba town clerks aba ma division. Then the district planner, the district physical planning officer tumulina nebagamba the members of the committee shall elect from amongst themselves a chairperson and a vice chairperson of the committee. Functions of the committee, the functions of the district environment committee, number one, to coordinate the activities of the urban and district council relating to the management of the environment, to prepare a district environment action plan, to ensure that environmental concerns are integrated in all plans, to prepare a district state of the environment report, to assist in the formulation and enforcement of ordinances and bylaws relating to the management of environment, to monitor all activities within its local jurisdiction to ensure that such activities do not have any significant impact on the environment, to promote the dissemination of information about environment, to coordinate with the authority on all issues relating to the management of environment, to coordinate the activities of the Environment and Natural Resources Committee in the management of the environment, and so on and so forth. Functions in need. Mufunze, ngobufuna nizwo ngobufuna nilile kumbazi ngobutonde mchibuga Kampala. Nenu bisu se wala naenja kogeri la Kampala. Wako asi wakachiko kano na keikako la kuwa nema. Kakati, bata nikagunduza mazinga wali wachisu. Era wenakomedde okuva mu ddwaliro nga balumba buli kiwamu ekyampakuddeyo okuva ne ku musiikirivu kubanga badokita bampa emyezi esatu gasinga kyenkola agamba olina okuguma eryo ebbumba lipya libatadde mubiri olina okulinda muwakiri emyezi emeka esatu ebbumba lisobola okumanyira mubiri naye kyamutanudde okuvayo nga sirina kyakola ngagunduza zijja ziwetiye zijja zetiya zijja zetiya ziyingira kibuga Kampala. Wizabade ziyingira zituuse kawala bwayise wali kwe kugamba nema executive director ne tumulumba ku lunaku olwa mande bwe twamaze omulumba ku lunaku lwa mande ya wiiki eno ne tutuula ne tumusomera etteeka bino byonna buli kimu n'ebirala bye bisibasomedde ebiri wano n'agamba kati tukoze tutya ne tumugamba Luke ffe twakola enteekateeka gwe kennyini nga executive director wa nema walina okuteekawo okujja okulondesa kuba akakiiko kaffe tekalina chairperson. We baka teka umu teka, teba teka umu chia paso, baka mafetu ito kwero ndamu chia paso. Na ye, femu kwero ndamu chia paso, aino kutuzo uchi kuru ye, executive director, wanema, oruro onda, teba itene kufo college, ero onde chia paso. Kakati, wiki nga bili eswede, executive director, no, nga sina agenda actually na kuchitani. Na wandi na yokirana executive director nimugambe ensongero nimugamba nange tulina okuteeka wakachiko kano olunga batandise okufulumya bi notice kati banatandika kumenya biri eyo nansana nimugamba teeke wakachiko kano executive director na wandi ebbaluwa nga ayita abanneno bajje bakubiriza okulonda nga tugenda kutuula ku esera hotel eri eyo wansi e Najera kati bwe twatuuka executive director wa nema zizo kulondesa akachika ake Kampala tutandika okukola omulimu tukube enkiiko nga bweziti tutandika okufefeta buli wamu okutuukayo nga director taliiyo n'omumyuka we nga taliiyo board chairperson taliiwo tewaliwo senior officer era bwe twatuula twalina okugoba mmeeya abamu ba MP bano abafa abamu tebasobola kubeerawo nenkola ki nenga mati wa lukiiko luno bali mu parliament ba constituting committees ne bakati kuyinza kulonda lukiiko nebinyiriza mu hotel ne bagamba katuddeyo tulabe executive director wa NEMA tumugambe nti tulina okuteeka wa akakiiko kano kulonda ne kuyiika kubanga ffenna abaaliwo tuli balonzi nga bwe tweyogeddeko wano executive director yali tayinza kubiriza kulonda nze nga siyinza kukubiriza kubanga ekisooka ndi mulonzi ekyokubiri nze n'okuba kandidaeti nga nyinza okulondebwa kuba chairperson w'akakiiko ako kaakati bwe twatudde ne executive director ku mande njagala mbabuulire ebyavuddeyo buzike ekisooka nakkiriza nti yali nsobi nema obutateekawo kakiiko kano ne tumugamba twatula mu lukiiko lwaki tewajja nti teyamanyi
kubali mkendo kuhonda kisa yamani ya kulichiko nitumula gebalu ya kumwande kilo elane kulichiko kwa tuatu la tuwa nina muo mtu ya jane laptop la kamba chikili dekize chitibu daire kitawa nema ngari wali nene tunga mwona dunia ila instinct sampe za nina mtu na hizo pie gana titukenda kikena maso kuhonda mwono kuyari wali kaka metuka metuka mwona utasuka na kuzo mwezi kumina tano omwezi ogwa July olwalero ziri asatu tusigazayo wiki meka bili netumuga netugamba icyo kimwe tetugenda kusuka 15 July akakiko nga tukoze eki ukataddeo meanwhile ebikwe kweto byonna ebibadde bigenda maso biyimirizibwe ekyo nitukanya naye kubanga nema yagye wambi obuyinza bwa kakiko bwobeera nga gwoli kakiiko ka ggwanga lyonna tosobola kuyingira mu disitulikiti butereevu n'omenya nga toyise mu kakiiko kano ekyo yakikkiriza kiri mu tteeka lino mu tteeka lino lyennyini nga tulina naffe n'okudivolovinga obuyinza bugende ku divisions era osipiika bwe yasinziira ono n'ampandiikira ebbaluwa gy'abadde abagambako mu kulugebamu kakati mu bufunze nti tugenda maaso n'enteekateeka ez'okuteeka wakakiiko ako ne tugamba executive director tubiteeke mu buwandiike abadde tannatuwa kiwandiiko naye ffe ne tugamba ebyavaayo ka tubiteeke mu ki mu buwandiike ensi ebimanye ebyaffe bye twajjayo ekiwandiiko se mukulu boosi ka tujja bibawa akaseera nga katuuse bye twaliza olovinga byonna mu kyo era ne tugamba nti kaakati yeri question gye nababuuziza nti kati abantu abaafuna ebyapa ebikole bitya executive director n'agaana yomanyi tetusobola kuuza ntobazi zonna olwo ng'atwadde maapu yonna yaga entobazi era olina kyetinda kubamu balaga olutobazi mu lwawa lwa kyetinda ne tumugamba kakati aha tutunule wano ne wano ne wano lubiki baabano eri kinnawataka wansi kasokoso baabano eno kyetiina baabano kalidubi mayanja liva mayegundomugulu baabano ne bano ne bano nebaga netumugamba kaha kati nina egenda kutula wano erondobemu onaavaawo notavaawo nga bwe banajja wano bazeerowo amawanga ebbunga eno bagambe tujjawo tujjawo bano semwogerere ayina certificate oyo ye tumulekawo abalala bootubajjunga ekyo tekigenda kukola selective application of the law tetugenda kikkiriza nga bwe bazze bakola mu lubigi ne bagaza mu petrol station tuzireseewo bano ate katubajjewo ne tumubuuza certificate zo muzisinzira kyo zigaba mu shedu 6 ze activities se bwe kyama nisina kuja kusoma shedu 6 mujja kujja esomera shedu 6 bweraga activity netumuga kakati aha mu shedu 6 eyo activity tulage gundi gundi byazimbye munyonyo sugini bini ruta wa mshedu 6 mwogende ku hamu hamu mugambye wa asura asura waguru wakali wansi alimu mazi ila mazi wotalevu weze yongira negamu sengurando uzangatacha asuri la woda kakati hamu teyazima wa asura alimu mazi neja korela ekampala alimu rutobazi mchiteke ebili natu wabimu gamba na chifumo eyo jibaita hamu stadium wamune hamu moro yo na elimu weti na andi ne waka jasula ika huku weti na andi nuuza ne mchalu jata defi wakami ya nijibata defacto na mamve mubino ebi wandi ikononu yoli na sewa muhoni na mamve yo na baji agange elimu chi weti na andi nevi dala nevi dala twagala z'okuzimba okunene akamwesi akamwesi erikyebandu wali eri mu lutobazi wakati kakati netubagamba ebyo byonna netubagamba ebyawa n'agamba no akakiiko ako kyemulimu gwe tugenda okukola nga kamaze okuteekebwawo kwe kulaba ebifo ebikyasobola okudda n'ebitasobola kukola ki kudda kakati mugamba ebyo n'obiraba otya ebyabagagga bye bitasobola kudda ebyabanaku bye bisobola okudda kati awali ekinyusi nambeenu
au wetulino kuwanira wenyo ne sekuwana yena yeye amye okutambula buli kyalo buli kifo kyonna era kye persons mwena tugenda kuteeka teeka enkiiko kubanga ffe twamuwadde enaku wiiki eyiryo gweko atuwekiwandikata nakituwa kati wiiki eno etandika twagala atuwe program nema egenda kutambula etya nga tumaze okuteekawo akakiiko bwe tumala okuteekawo akakiiko nga tutandika okuteekawo ebyalo naye waliwo chairperson omu eyataalinze era mukompeeringa ku ggwe ojja mulaba jjo mulabaddeko ekasubi nga mugezi okulaba kyakoonya yafudde naye waliyo omusajja wamuyita Serwanika ali Kawala eyo chairperson w'ekyalo naye wa Kawala tu naye wabiwandiiko nga ggwe kati ye omumanyi ye teyalinze ye n'agamba o kati nze olwange mutaddewo nga musanvu ye yamutaddewo n'olukiiko nga musanvu n'agamba nema executive director ajje era kati executive director twamugambye tegeka nga musanvu tugenda wa Kawala kati nammwe mwekolemu omulimu tumuwandiikire tumugambe olukiiko oluddako luli Katogo oba ludda wano ku ntopisi wano wenyini wano walungi okusinga eri kama dadi yatuteeka wano semuaka madane wano wasingako wakuba sebu mkulu semuogerere totu wadeku chakunywa nguli randaka sige wabente wazika bane zika wote tulide na yeo yukamfeyo katinala kuhu zika kwente netuli zolo finge chilala ntinga KCCA tulina emiala jetukolako ja Kiken ene ja World Bank mujimu kumiala jetukolako mulimu rubiji ogwena lukolongo mweguli rubiji aliku World Bank omukadde kidikuntu na ye yali badeka kidikwethiri kati Kiken Kampala kuleta ka amini kuleta Kampala metropolitan area mulimu rubiji mulimu na muongo na ye fera tulwana neguno mwala okwa Kaliduvi mayanja na gugu kuleki kuteke wemu era ekifu kya kimaliriza nga tugamba World Bank ya gamba teri muntu yenna ku mwala go bagenda kola atagenda kusasulwa era nga gamba teri kujja muntu yenna ku mwala nga tugenda kukola nga KCCA kumalaga ensonga eyo njagala okubasaba tugenda kola bino wammanga nambe emu chairperson ekisookera ddala tube ne lisiti y'abantu baffe n'ebiwandiiko byaffe buli omu nga bikuŋŋaanye bulungi muwuliriza buli omu ng'abirina ebyogera ku bwannannyini bwe wano mukulu busuulwa wano ayogedde wa 1901 jajjaawo wa 1901 mukulu busuulwa ng'atugambye wano chairmanwe NRM ow'ekitundu agambye emyaka 26 alazeewo myaka 24 kakati ebiwa embeera eyo tukikompayiringe bulungi tukiteeketeeke ekiwandiiko kyaffe kibeere kiriya bulungi nnyo ebiddirira tunaabiteesaako nga tetuli wano kubanga muyinza okubeeramu abatali batuukirivu mu mbeera eyo mwanansonyiwa naye ekyo kyo tukikwate bwe tuti ekyokubiri chairpersons mugenda kwekolamu omulimu speaker ffe waffe ku kanso yayisedde olukiiko lwanga 11 twagala abakulembeze ffenna abalonde ku levu etandikira ku kansala tuli 467 mujeka abeera osi wansi 467 speaker ne baloodi kansala bali wano 11 twagala okutuuka katuyise resolution yaffe kino ekiteeso ekijja mu kanso twasembulingete wantu wamu ffenna kubanga kati nosanga bakansala abeenu abe division tebawuliza na balubaga tebawuliza na bamakinge ffenna tukuŋŋaane kuba ku city hall 467 nga tuli awantu awo kubanga luno olutalo olugenda ku levu zonna ffenna tukuŋŋaanirawo wamu twogeze eddoboozi limu bagambe nti abakulembeze ffenna twogeze eddoboozi limu nga tusinziira oba ku city hall nga tewali kwetemamu nti oba kino kibiina kino nakiri nakiri tutegeeragana
Tewali eviction order,
tewali chi demolition order nebamenyera bwe wabateeka soka kwento bila Joseph Rudi wange katonda ba nini ndibingi nange ebindiko nsasidi omugongo nebogenda kutu singa singa nyiba boda nebakutotolera ebizibu byabwe biri ku mugongo gwange wange eba tax zabo byaide ebizibu byabwe njolo bakunona tax biri ku mugongo wange abo obutale buli katale konna naako kali ke bagenda okuzimba mwosha abagambye nakati batandise n'abalambula ebyapa byonna biwandisona obutale bonna buli ku mugongo gwo mugongo guno gwa kyuma guno gwa kyuma ate omalirize omugongo gwetisa ebintu bingi ate n'ofuna ne bakolikube nabo ne bakuba ku mutunganyibananga ate kiki kino kye tuliko kaakati mbasaba basebo ne bannyabwe fenna tuyinza okuba nenjawukana ezifaananize tulina enjawukana oba byabufuzi oba byaki ddala abafaanana nga nze abeesimbawo tuyinza okuba nga twagala ebifo 2026 nsooke muve ku bya 2026 nsooke okuva ku bya 2025 tudiringe n'embeera eno eriwo tufuna abantu obwenkanya ekyo kikulu ebyo tusooke tutunuulire obwenkanya buno nga tetutaddeemu mbeera era nze sanze wano kunoonya kalulu kusimanyi nti oba naatuuka nabadde nyinza n'obutatuukayo naye njagala ekintu eki nze kisinga okunsanyusa nga mpunzika ebigambo bino tosobola okuyita mu katale oyo twafuula abasajja balaba naaba nga akyaliwo obutale nobuba nga bukyaliwo mpulira essanyu ng'olwaleero tulwanye olutalo baali babatwala 218 ne tulwana nga tuli 224 singa tusobola okulwanira ne tusinziira ne wano tusomokawo mbategeeza nawe tusomokawo so tusooke tusibe ku mpagi enjawukana zonna ze tulina twolekeze obwanga embeera enyigiriza abantu tufuna obwenkanya eri abantu baffe eyo meseji enjagala obawo kati nno abali wano kansala Grace Nkulidde oyogeza maanyi kansala Grace Nkulidde oyogeza maanyi kansala owefumbo nani nanteze wakyaliwo nanteze nanteze alaziwa aliwa Grace yano njagala mumalirire njagala tumalirire nze mbabuulira ebigambo ebyange bwe luba lutalo soogera bwogezi bigambo saagala twogere bwogezi ki bigambo tukomaawo enkya tunoonye nga byawedde byagenze tubifolowinga tovutolaba buli omu bagambye tuve wano n'assignment zendese twewadde buli omu avudde wano ng'ategedde obuvunaanyizibwabwe tubutegedde tubutegedde ekya kooti kyekijja okusembayo muwulidde ekisembayo dawudasembatyono gundi kyabuuziza sema kwe nanteze ono abeefumbe be banfuula saalomo owanga nfumba yeza awedde yenaalomo mbadde nkugamba nanteze nanteze muwaze wano tuteekemu amaanyi musigale nga mukunga tetutuula tetutuula enamba mwagambye wano zaali badde nenkumi ekyalo kirike ebyalo bino bisatu biriko abantu bameka ebyalo ebisatu biriko abantu bameka mitwalo ng'esatu bannange tukuŋŋaanye abantu abo buli omu ali wano ddayo gambe muno ku lunaku lwe tugenda okuyita olukiiko olwo nga nneme jja wano kubaffe tugenda giwalawalejje muwulira munkunga abantu emitwalo esatu gye tube wano muwulira basaba ekigambo ekyo mukunga abantu emitwalo esatu kikuleki kitule wano bano abasajja kasita balaba nga amaanyi g'abantu gasituse mujja kulaba nga ebirala byonna babitadde bali kasoma tugenda kusinkana ngenda kwongera okulaba nga nteekayo amaanyi gange mu mateeka ku nsonga ejja kuba ku biwandiiko n'ebibala nabe ekyo ekyokukola ebisigadde byonna tujja kuba tuwuliziganya nga tuyita mu bakulembeze bamu mukabamakubire saabasajja kabakawanga